Muhammad Nsereko yagenda mu UK n'agenda USA nga bamwadde mission eyokuwa obutwa ba coordinators ba National Unity Platform baji ne muloza ndi mukusaga ne bagamba yo mu 7 akoze abasajja abanseleko ba training ne bagamba olunaku lumu twali mu court emu Muhammad Nsereko n'agala okuwa president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Muhanga Nenga president ya mumanyi, president ne wala haga. Bana abana baina antinote, zebe kuwa, yene mwela ngo obutote mubugira, gwa haga, obutwa no obunywa. Wenjogerera Muhammad Nsereko Kagege, abantu basatu mu UK ya bawadde obutwa. Three people, era mugenda bala wa mubange, italiri ya wala nyo, nga baluwadde bayi. Era, ye bwamala kujamu information, Na kulacho nache akose, chidako kuwa mtuwa. Kati nsere kwa Muhammad, butuwa woni nga banda Uganda, muhino kwebe ilinamu. Information jetuwa wa, banange mwekende reze, embera jetulimu, omusajja tumutwala. Kati banji, mulieyo mwe busa, nabala mula nema gama nsere kuaja, nemuwalaza, nemulaga, Kachebike na maso temutu buli la kubanga nzizemba la gula. Nzizemba gamba. Coordinator wa NUP. Owe South Africa. Mukwano gwange. Jaji atone gwe nawalanze. Era jemba denga tumusabire na jana nkumbi. Kwe SDA. Gwe tugendo zikencha. Na yogede ne family. Nenjogera no mchara. Tone. Bamu obutwa obutwa buno bulabika obaba amuwera ku muzindalo obaba ino mukolo gwe bamuyitako ne bulya amawugwe bwe bumala okulya amawugwe gonna nabera onge mbera sinunji tona agenda okubere South Africa alabe mbere mu tabuseko nagamba kangende waffe Uganda nga alaba banyapi bamuli bubi Wenjogerera walio mkuru wa mita mugalula aliyo South Africa ne team esawa zino sente za tone bali mukuziria tetuna muzika na muzika bonga bo esawa zino bali mukutwala bya bugagabye njagala okubategeza abantu bali South Africa muganda ngejaja ibu ali mawale mbalabula mwegendereze era president wa Kyagulanyi Waluwa mukolo ogumuyiti wake South Africa. Ntegeze duwako. Ensode ze sigika. Waluwa wapulani ngo kumuta. Mwagala muti na mulifti. Mwagala mafunye abazulu. Abagala okuta president Kyagulanyi Ssentamu mulifti. Erango olukuwolo balamu. Alia yo mission ya jimu. Kyagulanyi Robert Ssentamu. Mute kateko kumuti na mulifti. Nga ze South Africa. Era ntegeze duwa konti mission yenu. Baji tademu sente nene. Nga wazulu. Baji ya kuwe linya lifti. Omkulebeze jana linya. Mchizimbe chimu. Chebamu pulani ingila. Na yemba gamba. Basajia mwemwe na jemuli. Abali mulukweru norwagalo. Kumala u president wabana Uganda. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tetugenda kubasonyiwa. Uliriza agakabia. Ogenda kute. Kubanga ate gano mugenda gawulira gano gakabya gana kuwaza ulirize mbozi ntandi sentya bana Uganda kitalo nyo kitalo dala abasajja batutta gemazima era enzita eri wakati baita mu bannaffe ne batutta ne baleta na mabugo ne bebusabuza njagala kubategeeza bana Uganda mwenna abali eyo Museveni tumusensede. Netutegera abantu bakozesa. Abali ya UK bebawadobu tuwa basa tumbasasi. Dekwanda balabula ne mugana.
era mugenda kulwala nnyo kubanga mwaba abiyeretera naye nakuwadde nnyo nsaba mama first lady Bobi itungo kyagulanye era ngenda kukubira ne kasimu ogende wekebeze. I repeat, mama first lady Bobi itungo kyagulanye nkusaba mumbera yonna ngenda kukubira simu nkusabe na appointment wekebese bunambiro kubanga amawulire genfuna munsonda ezesigika mama first lady Bobi itungo kyagulanye esowani erabika nenda laje wakwata erabika yalika akantu obasikyecho nga waluwo mu kifomo wali ne bakola missioni endala ntagezeddwako abakulu babadde ku Zoom okuli Muhammad Nsereko omupembe andabani daku ne banyampi bannaabwe nga bali mu kuwa report eri bakama baabwe eri bakama baabwe ababatuma omuntu omu nansibirako nangamba mumira sanafu tegeesa mama weggwanga Bobi itungo kyagulanye inti mu meeting the Nyapians baite the Nyamulengezi gye batuddemu abamu bayogedde basanyufu ne bagamba oyo mumuwe bbanga lye oyo Bobi twamukolako nga bwe boogera era Janet Kataha Museveni gyabeera yonna awulira obujja bw'alaba nga Bobi itungo kyagulanye atambuza byatambuza nja kutegeesa Muhammad Nsereko ne ttiimu yammwe bwagenze UK wabadde ogenze kukola evaluation Muhammad Nsereko era Nsereko temulowooza lwaki agenze UK nga tewali mikolo yadde agenze kakasa inti kino mwakikola n'ekino n'ekino ku missioni ze baakola essatu zaakolebwa era njagala okutegeeza bannayuganda tusabire nnyo first lady waffe Bobi itungo kyagulanye kubanga the Nyapians the Nyamulengezi temulowoosa ati baali batutte era waliwo abantu bendi mukunoonyerezaako waliwo abantu bendi mukunoonyerezaako ndi mukwonoonyereza ku muntu eyakonekitinga andamani daku nafulumira mulyango mama gwe yafulumiramu nkyakunoonyerezaako because andamani ayina okubanga ayina kye yakola